We tutuukidde ku ssomero lya Disney Kindergarten and Primary School. Tusanze abazadde n'abakulu b'essomero lino bali mu kujaganya. Ku mulundi gwabwe ogusookedde ddala okutuuza abayizi ab'ekyomusanvu, bano bafunye abayizi ab'obubonero obuna abasoba mu bataano. Katonda atubeereddewo ne tufuna distinctions. Kino bakitadde ku baana okufaayo ennyo ku by'okusoma byabwe. Tubadde tulina lot of teamwork. Abasomesa bakoze nnyo. Abazadde batuwagidde. Nakoze bulungi olw'ekisa kya Mukama era mwebaza kubanga eyanyambye okuyita. Embeera y'emu gye tusanze ku ssomero lya Mbuya Parent School. Wadde babadde balina essuubi nti abaana bajja kuyita, tekyabalobera kusigala mu bweraliikirivu okutuusa lwe balabye ku bivudde mu bigezo. Ab'obuna babadde 8, ab'obutaano babadde 29, ab'omukaaga babadde 3. So tukyebaliza Mukama nnyo. Ndagala kubiriza abaana abalabale nga bagenda tula gunene omwaka. Temwerelaxinga. Essanyu lipuutikidde amasomero ag'enjawulo wano mu Kampala olw'abayizi okuyita ebigezo byabwe nga lino erya Elion Primary School. Tusanyuse kuba abaana baffe bayitidde mu ddaala erisooka. Omwana asinze afunye aggregate 4. Babadde bambi abaana nga bafaayo nnyo nga bakola ebintu bye tubawa. Ebibuuzo bya 2023 Katonda yatuweddemu omukisa omunene nnyo. Abaana bakola ebibuuzo nga bali 3-9, naye abaana 3-5 bajjiddemu ddaala erisooka. Ku bayizi 1941 bafunye bayitidde mu ddaala erisooka, abalala ne bayitira mu ddaala eryokubiri. Nebaza bazadde bange, nebaza bateachers bange bonna, ne buli omu abadde ansupportinga. Abayizi okukola obulungi bakyesigamizza nnyo ku basomesa n'abazadde okubawanirira. Nafunye 5 mu bigezo byange eby'akamalirizo aka primary. Nebaza nnyo basomesa bange abanyambye nnyo, nebaza bazadde bange. Nafunye obubonero 5 mu bibuuzo byange. Singa kwebaza bazadde bange abamberedde ne muganda wange. Obuwanguzi bwonna bubeeramu okutuuyana n'okulafuubana. Naye ng'okulafuubana kuno kuzze olw'abazadde okuteekayo omwoyo, olw'abaana okuteekayo omwoyo, n'abasomesa okubeera nti bajjumbira okubeera nti abaana bano bababeerako okuba. Nebaza Katonda olw'okubanga nafunye aggregate 5, kamu mu math, kamu mu science, kamu mu SST, bubiri mu English. Era nebaza Mukama, nebaza bazadde bange okusasula fiizi, nebaza abasomesa bange abankutteko omukono era nebanjigiriza buli kimu ekinsobozesa okufuna ezo marks ze nfunye. Nebaza abasomesa, nebaza director, na buli omu ataddemu amaanyi okusobozesa abazadde, amaanyi ge bataddemu okusobozesa abaana okuyita. Sezo kola obulungi kwe kukuuma omutindo gw'ebyenjigiriza. Abaana tubasomeseza ddala. Kubanga guno omwaka gwonna mbadde ngumayidde waka okusinga kubanga mbadde mulwadde. Ate nebaza abasomesa bange bangumiza ne bangamba nja. Ku ssomero lya Bright Junior School nayo kubadde kusanyuka kwereere olw'abayizi okuyita obulungi ebigezo bino. Njagala okwebaza Katonda olwakino kyetutuuseko olwaleero. Abaana baffe bayitidde mu first grade na second grade ku baana 3-9, 24 bali mu ddaala erisooka, abasigadde bali mu ddaala lyakubiri. Muno eyasinze yafunye obubonero 4, tulina ow'obutaano, tulina ow'omukaaga. Abaana baffe bonna bayise bulungi era bajja kugenda mu siniya. Kinyambye okusoma obulungi nti batisha baffe babadde batuyambako nga batuwa revision work okukola obulungi. Abaana babadde balina empisa nungi, nebasoma sirbasentizumala mu budde. N'ekirala abasomesa ni baba committed, kyo kirala turumusanyu ddala. Sandra Nachiwala.
NTV Akawungeezi.